Abakungu kuva mu KCC okutuuka okulongoosa eddwaliro lya Kiswa Health Center kivudde ku mbeera embi eddwaliro gye ririmu. Ekintu kye bagamba nti kitadde obulamu bw'abalwadde mu matigga. We are here for a clean up exercise. As leaders of Nakawa Division Urban Council, want to lead by example. Bakulembeddwa atwala ebyobuyonjo mu ggombolola y'e Nakawa, Maria Goretti Nakiboneka, n'amyuka Mayor Tushabe Betty. Bano bazze n'ebikozesebwa omuli enjiyo, baketi, sabuni ne wirubalo. Okulongoosa kutandikidde balwadde we batuukira, one kubuna ebitundu by'eddwaliro ebirala okuli ne ofiisi z'abaddukanya eddwaliro lino. Wabula abasawo babiri be basobodde okuvaayo bayambe ku bakungu ba KCCA ng'abalala basigadde mu ofiisi zaabwe nga banywa kyayi. Abamu ku betwogeddeko nabo be tusangiriza gye babadde beekwese bategeeza bwe bati. Though we have very many questions, we work on them all. We don't have any way, even if they come at this hour, late hour, with our dry tea. We give them all the services supposed to be. So government should do something for us medical. Akulira ebyobulamu mu ggombolola y'e Nakawa, Dr. Mwesigwa David, asabye abasawo abadde beemulugunya olw'omusaala okulwayo nti bagumiikirize okutuusa ng'ensonga zino zigonjooleddwa. Nannyoffe baakirina ba wano Kiswa, twakamala emyezi esatu tetufunanga musaala guno ogwakuna, tukolera ku buguvu. Tetunnaba kufuna musaala era tulina ssente zaakulya enjala etutta busi. Kaakati kiri eri bakama baffe, tumanyi batutegekera naye kuno gwe mwezi ogusoose mu transition ekyaba naffe balengofu, kale tetusunze ku lwange sisuubira wa musaala kubanga bugwali. Bwe batyo abakungu okuva mu KCCA basazeewo nti buli wiiki esembayo mu mwezi bakulongoosanga ebifo eby'enjawulo mu ggombolola eno. Sulaiman Mutebi yakusakidde gweno okulwabukedde TV.